Ninga alabye ko kukifana nti Abedi Bwanika nga akubiddwa. Temungamba nti abekimanya kabonera mwavudde mu mbeera. Ewana mwe Uganda enyuma. Bana Uganda kati batabuka. Njagala okubagamba. Bangi temwategeera bigambo omukulu Bobi Wine bye yayogera nga ali ku radio. Yagamba bana Uganda kakati tebakyali mu control bekyawa banyiga. Buli muntu yenna gwe balaba nga alinnyirira eddembe lyabwe ng'ayingirira olutalo lwe baliko olw'enkyukakyuka bamwekolerako ku media ate bamulabako ne guyitirira. Kakati nalabye nga Abed Bwanika mu mawulire agakeddo fuluma. Actually ekifaananyi nkirinako kiri kyawo nkibateereddeyo. Abed Bwanika nalabye nga gwe bakubye naye nkyayagala kumanya Bamukubye yafunye kabenje oba abantu b'ekimanya kabonera mwavudde mu mbeera mutubuulire. Anti bulijjo omukulu yagamba era NUP era teyina kye mugamba abantu beeyo gyava ekimanya kabonera be bayina kye bamugamba era ye kadi teyina kye mugattako. Abedi mukulu Abedi abaana bagenda kubayiwa obuyinja ku mikolo. Abaana bafutu soja bagenda kubayiwa obuyinja ku mikolo. Njagala okubabuulira mwe abeefuula ba diplomat. Mugenda ku mikolo abaana babakube. Mugenda ku mikolo abaana bakwate microphone babavumireyo. Nina gwe nalabye omulalo bayabadde Muwanga Kivumbi jjo. Muwanga Kivumbi naye alina omukolo kwe yabadde. Naye kye baamukola ku mukolo ogwo olunaku lw'eggulo alifa takyerabidde. Bw'oba owulira ng'oli diplomat toduulira mu nnaku y'abantu. Toduulira mu nnaku y'Abannayuganda. Bannayuganda tulina obulumi bungi. Tuyina ennaku yaffe etumala. Tuyina ennyiike. Tuyina ennyiike ku bitukoleddwako. Njagala okubeemu akafaananyi. Maama wa Franco olwaleero ng'awulira gwa Abed Bwanika ekimanya kabonera ng'oduulukana. Obala atira ku radio ne telefaina. Mbuulira Franka wabaina batobe. Bana kutunulira batya. Oyagala bw'obatuuka mba ku bibi tebakuwaane. Njagala okuba mwaka fananyi. Omuntu yenna alina oluganda kuleeta Nabukenya. Awulira atya nga awulira oduulukana ng'ate mwannyino oba muganda we yafiira mu lutabaalo lwa kunoonya nkyukakyuka. Njagala ombuulire futu soja gwe baggalidde mu kkomera emyaka ebiri. Naafuruma Abed Bwanika naakuwulira ng'oyogera ebyo eby'ekigwagwa ng'ekyamuleetera okuggalibwa mu kkomera lwakubeera nti alwanirira enkyukakyuka. Njagala ombuulire abantu b'okulembera abamu ku bo embeera gye batambuliramu mbi. Batambulira ku nguudo omuli ebinnya, batuuka mu malwaliro teri bujjanjabi, emiwendo gy'ebintu giri waggulu, ebbeeyi y'amafuta yeekanamye ate ekontrolinga kinene nnyo ku ekonomi y'eggwanga. Gwe n'ojja ku TV n'oduula n'otandika n'okwogera propaganda ku bantu abali mu kulwanirira eggwanga okuvaayo olw'okuba nti gwe wafunyeyo ekyoja mu miro okuva eri gavumenti. Abantu bagenda kubakolako bantu mmwe. Abantu bagenda kubakolako effujjo lye mutamanyi. Bajja kutuuka n'okubagoba mu mayumba gammwe. I'm telling you. Abantu bagenda kubakolako ng'amateeka bwe galagira. Omanyi paalamenti bw'eremererwa okulamula, abantu balina paalamenti eyaabwe. Kooti bw'eremwa okulamula, abantu kati balina kooti eyaabwe. Nabagambye mu video gye nfundikidde nti toyina ngeri gy'ogenda tteeka komo ku nkyukakyuka ng'obudde bwayo butuuse. Enkyukakyuka obudde bwayo bwe butuuka. Ne bwe kiba kyetaaga abantu kuwaayo bulamu. Tubagamba nnyo nti mujjukirenga ebyaliwo mu 1981 mpaka 86. Tebiyina njawulo kubanga ababikola nabo baali bantu. They had red blood. Nga bano abaliwo olwaleero ngaffe. Era njagala okukibategeeza mwe abali eyo. Abali mu kurilayinga ku gavumenti nti yegendo babeerera mwe balwanirire. I'm telling you. Mujja kujja ku ground, mujja kuwulira omuliro. Mujja kuwulira omuliro. Mudulira abantu babalonda mugene mbakiikirire mwogere ennaku ebaluma bwe mutuuka erimmwe munoonya ngeri gye mukuŋŋaanyaamu bisawo. Njagala okubabuulira
Abed Bwanika aba yakubiddwa bukubwa abantu bekimanya kabonera tetuwagala tetuwagira violence naye mwebali kubanga mwe mwamutuma omwana bwakola omusanga abagwana bakadde be ne bamuwa punishment kati mwabe kimanya kabonera bwe mba mwe mwakubya Abed Bwanika kitufu oyo mutabani wamwe era abadde agwana punishment n'abalala mbatukolereko Abed Bashiri te yakubuliro weka wempe omulembe guno wetuli abantu bechawa to a point that omwana atula n'abala mutaina kya kulya omwana atula n'abala mu ali ku street landlord ya mugoba mu nyumba omwana atula n'abala mu taina mulimu gwakola hope ye yonna eri mu Uganda yencha Uganda ngeteredde era labira dalanga Uganda bweterera ajja kutandika lwakiri ofuna kyalya ajja kufuna yo lwakiri current ajja kufuna yo ku mulimo kubanga wajja kubeerawo iko opportunity abaana ba graduate banji ba graduate bayitirivu bali awo tebaina mirimu abamu bawangangukidde mawanga ge buwarabu ne bagenda okunonya ekigulira magali dibanga obulamu wano buganye be bantu oli mu kuduulira mboli mu kuyimiririramu mbulira omwana we bwatakube ngumi mbulio mwana we bwata kubolu yo bateko bomo gofe nokufa mwero akubanga kakati mutambulira mamoto kawaguru mwera banga be kitalo bweta badiko yobanga kabadika Abed Bwanika nga yafunya abamukuba obanga yagudde kabenje ekifana nkyenda byeko kiraganga ye ali mu mbera embi naye bwabanga abantu be kimanya kabonera katonda nyambe kibenga kituufu nga bebakukubye Abed ogwana punishment ekira nokukubwa obukubwa ogwana punishment ekira nokukuboko njagala mbabulire bantu mwe mukubemu obufananyi ngembera je tulimu mwe mugirimu nga naye twabayirawo omubiri I want to tell you nti abamu kufi tebuba kubabuyambi bwe tufuna kuva mu bantu abali eyo abatuwaya akantu ebulaya twali badde tutuuka ne tubulwa n'ekyokulya kuba tetulina gye tugenda genda kola twali badde tutuuka ne tubulwa ekyokulya ate naffe tukowoka abirira abantu b'e Bulaya mumuli eyo mbifo muli waggulu mweyagala muli mukulya bulamu muvuga amamoto kagebeyi ku misayi gy'abaganda baffe kwe mutambulira mweyagala kati bwe mutuuka eno ate ne mudda mu kutuduulira ate ne mwagala okukomawo muffe mutwegayirire mutubongereyo opportunity okuddayo tujja kubakolako effujjo njagala okubabuulira ebigambo bino tujja kubakolako effujjo kuba temumanyi bulumi bwe tuyitamu temumanyi mbeera mwe tutambulira abaana babulwa n'ekyokulya bafuukisojja bameka be bagoba mu mayumba olwa rent mwe muli eyo mweyagala muyitane ku platform ne muduula ne mutandika otuduulira kale mujja kukiwulira ono Abed bw'aba yakubiddwa b'ekimanya kabonera mwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga oko baganda baffe newankubadde tetuwagira violence naye omwana yenna bw'akola ekintu ekibi bakadde be bagwana omubonereza Abed wammwe mutabani wammwe ab'ekimanya era bwe mubanga mwamukubyemu mwebale nnyo mwongere eyo punishment eyo gye mwamuwadde temala n'abalala bangi bagenda kujja bakiwulireko gwe yogerera eyo mbitiibwa byo naye ng'okimanyi tojja kugenda ku ground kwa ona agenda ku ground ojja kukubwa omwana ajja kuhumiliatingira ku microphone obuyinja bwonna obulekawo n'amakooti ogeyambule ng'okyagambadde ekyo mbabuulidde byonna mu bikole abankuumire wamma Sheikh Ashraf gwetambudde naye munoonyeeko ku namba yeewe eri awo waggulu akulombereddwa buli kimu kitereere mbeere bulungi mweraba.